abarabi emitima jiva kuba n'okusinga abakonta. Abatambuza amazzi mutambuze ku mazzi, abantu bagula amazzi emitima babuuka. Omuto asose kulunyiriri kwato muzidalo. Lamusa abantu abo bawulire ku ddoboozi lyo. Abaami n'abakyala bazze wano musalaba gwa balamusiza ku nnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Gwani ovaawa? Ennya yange nzeka lyango Timotheo Tulepuke nga nviira kijjo. Oviira kijjo, olindukusa y'ani? Lindukusa yamu omukontani wange Masanso Magino Sarambwa. Kakati mukowole nti owooluganda gaagano gammyuka. Owooluganda Masanso Magino Sarambwa gaagano gammyuka. Era bwata abaguze wamugambe waguza mangu otere otuuke ku mwanjo wano. Waguza mangu otere otuuke ku mwanjo wano. Singa ekibuuzo kiba kindakira. Singa ekibuuzo kiba kindakira. Oyanguwangako munywanyi oyanguwangako. Oyanguwangako munywanyi oyanguwangako. Kakati munaabuuza nti ekibuuzo bwe kimumega ki ekiddirira? Ekiddirira tumuwa omukisa okuyita omukulu akimuyambeko. Tutegeerekeka, naye ekigenda gawunyisa nnyo ng'agamyuse endukusa gegamyuse naki? Ebyo bye tuyita obunkenke. Mwebale nnyo, mwebale bitala. Otyo atuuse enduku, atuuse omukulu wano. Aliwa yangu wako, yangu wako. Era akabonero akalaga nti enkula agiyingidde anaanikibwa omudaali gw'empologoma. Basabe ne banyabo omudaali gw'empologoma. Omuto ayambazibwa omudaali gw'empologoma guno ng'akabonero akalaga nti engule 219 agiyingidde. Mugulabye? Mugulabye? Omukulu n'ayambazibwa naye omudaali gw'empologoma gye bayitireyo kasita omulaba ng'alina omudaali guno kabonero akalaga nti ennyumba y'enkula akyagirimu. Amiina. N'abalibwanga mu basajja emwamuli abakazi abaterya ntama wadde ayinza okuba nga si yalitwala engule kubanga n'ataafumita akola ki? Mutegeere okufumita kwentegeeza tumufulaukammwe. Wewa kale wewoyo omuto gwetubye wanna omuto mulungi. Wanika, wanika omuto ogwo ogwekakasa. Ogwekakasa kale akabuuzo akasooka okulippake kano mu Buganda wano. Omuntu akuddamu nti maamu obeera omubuuzizza otya oba akubuuzizza atya? Omuntu gwe tuddamu nti maamu abeera akugambye eki? Olwo lwe tuyita obunkenke. Omuto yatula abeera akubuuzizza nti ntijebaleko besimi abaana ba Buganda na buli omu buli eyayise omuto tuba tumiwula eno nga naawe eyoomiwula tutegerekeka lwotagamba nti ki awo olyokobakasa akaana koba bwekali. Waneka ekikoola ky'okutte kyetegereze. Ekikoola ky'okutte kikoola kya muti ki oba kibala ki? Kyakigati. Kyakigati nkuluga. Kakati koola
kola mkonta nuwa masaso magino atase kutibuze tinda kite masaso natuka masaso chukume omuhuli na mukama anso chimuhuli na mukama yena nuka chidamu ovuke uke otu omuko endukusa omuntu mu Buganda bwe tuddamu nti maamu ayogedde ekigambo ki abeera kuyise n'omugamba nti wandi maamu engule bwetyo akulembedde neegaana naddayo waggulu asase eganye asase eganye asase eganye asase eganye ono nasonga nasonga yogera buza abantu abange tuulire asolo nabajabo balamusisa amanya kamuzisisa mukwano gw'abantu sasa zibisa ni mukwano gw'abangi otyo ekikola ky'okutte mu mukono kikola kyaki kiwanike bakirabe kikola kyaki ekyo kikola kya muwogo kya muwogo abange mwekanye mwebuuze ku baana ba Buganda ab'omulembe guno n'ebintu bye tukozesa awakaka bibe ebimera kabibe biki naddala bakulidde mu kibuga ku bimera kumi tasobola kumanyako bikoola bya bimera biwerako bisatu oba mukitegeera kwe kusoomooza kubanga omu bakuuza ensujju omwana nga amanyi nti ensujju emerera mu firiji tensujju emerera mu ki kakati mumanye Buganda gyeyolekedde sases wanyisebo otyo akomeza oli kakasa nti kwe tikakumeka yesebo tikagenda kumeka wabula nze ngenda okukameka mu Buganda kale soka weyanjulemu n'ekika kyo bwoba osobola n'okubamu ku mubala ogukube mangu nyawo nze sisters ndiridde mubala gwaffe gugamba ekyuma nkiridde n'omukimba nguliridde omuntu mu Buganda akuddamu nti maamu yaba ayogedde ki abeera ayogedde nti eradde kuza ku bantu omutwe kwata kwata omuzindaalo kwata omuzindaalo mukyoyogera nyo amanya gange nze kigozi medi nicolas fono kigozi jeri nicolas fono kigozi edi nicolas nkodo tutegerekeka otyo omukulu wo yaani Katamba Robert. Katamba Robert. Katamba baba bendira ki? Baba bendira kobe. Katamba.
kale tuwanike wanika kola cha mutichi kola cha muti kwa fene muti kwa fene muti kwa fene chitofu mungkuri mungalo kakati akamuza akabandeka genza walika bandeka kumenga wazimu no katekira wazibaba mendirachi fumbe fumbe ateka tambo mkulu kwa wazena ye yaba yendirachi na wana huka yigaye otyo kare wajawa na umuhuza kare tukule hui umutima kuku mwenzo kwa uzati kwa mbogo otyo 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 tuwayo tulifena tunule pera li next to five engule kutusiwa boka sibi wangu chigozi anjesewa chigozi tunule tunule yo ebitundu bibiri ebibera ku buliri bwebabiyita omuntu wagenda okwebaka ne ku buliri kuberako ebitundu byo ku buliri nene wotwayo ekitundu kimu bwebayita ekitundu ekibera ku buliri otyo ito mkulu nti tata nziku wawo ito mkulu nti tufa baba tufa otyo no aha akama emitwete ne milani na milo